Mbalamu sizako, mjie baleko, jimu kwa saka nyansu vile, amuli mulu unji nyo, ula mbukama kutia. Waluo, wanyi theory zifu rumechane gulono mkwanga. Uliechiba au, awatumache uleza. Okulonda kwa mnudi guno kwa expose ze bintu binji. Mboza mwanga mwezifiri deyo, nebidala. Elias Lukwago, ye mulodi ya sima tuse, wevu ya banafe, ye mulodi ya sima tuse wevu, ya bateta buse, wevu ya people power, ya ni upi. Kansala kuwa kansala za namu nana, anamba tano, vondaba eva eni upi. Awa sima tuse, babade babidi, buka, basatu, bebefu DC, that is omulodi ne nyanjula no mchalo omulodi oba yade mchalo wa mwami no mala om ya cha sima tuse sofa ku babula ku kanso abantu babuza ndi banaye kanso ne tali mu NRM eri mu people power yoka ne FDC ene tambuletia omulodi ali ekka wagunu ya matabi tali nawo ya derim ba kansala azibano balodi kansala bana zolo ku supporting emirimu gye Elias Lukwago. Abantu bafunye mu kutya nga bebuuza how will it be china bakitya omulodi nga akola ne bakansala za namba 3 nga bonna si babe etuolekedde omulodi emirimu okumulema lodi meyo ono abonye bonyonyo n'ekibuga n'embeera ze ndi okuva ne bateekawo KCC authority abadde nga akolera mu bugubi waliwo n'ekiseera bamugiramuko obwesige omulembe gw'abakidandala mukujjukira. Gwari gumwandu de ne oluvanyuma koti ne mukomyawo mu ofiisi wala bamugoba kwe rodimu yagula ebiseera byali mbara nisewanyana munange oluvanyuma nadda abaroda babuza omulodi nti onomalako ne bakasala bannuupo omulodi yazeemu ekigambo kimu ku bibiri n'agamba nti ebbanga lyamaze ng'akola mu kanso ng'akolagana n'abantu abazibuzibu bano ajja kusobola okolagana nabo kubanga bonna bakiriza mu nkyukakyuka ky'ekisooka kya byonna ekyokubiri roadmap yatugambye nti banenge gye bali tebonna ba opposition bajja kuba balina cause emu so singa wali singa ababadde ba NRM yandigambye nti bandibadde bamukalubiriza obulamu naye agambye nti bano bonna bonna ba opposition ate bonna balowooza ekintu kyekimu kitegeeza beetaaga okusimbira ekkuuli bajja kulisimba nga tebeeridde mu lukwe kubanga bonna ba opposition bakkiriziganya. Ekyokubiri n'agamba nti kuna bakukolera abantu ebintu bigasa abantu awamu tebajja ate kubiwakanya nga jjukira wabaddewo ngawo muze mu opposition ya Uganda nga buli ekiba kiganye opposition buli ekiba kitabuseemu y'opposition eriwo okukola ki kuwakanya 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 ewakanya ono ewakanya oli ewakanya oli teyina gwereka waggulu obunfuna oba kuzima mwala bibuzo oba kola ki bibuzo oba kola ki byonanga ibera bibuzo nga bilya nobo chitegera so Lord Mayor bwati obuyasobodde okubanga agamba eggwanga nagamba nti bano bakansalazi ba NUP ajja kuba kwasaganya era amanyira ajja kusobola kuba manejinga kubanga bonna bakkiririza mu nkyukakyuka ate bonna bakkiririza mu kimu Lord Mayor kabula kate singo kulonda kuno okwa balodi meya singa tekwali kwaite kumula musika kwali kwa nako lumundi tulonda president le tulonda balodi meya ne bachi Elias yaseta jja kusimatuka Kampala na the next after tukumula mukao wai ne yetereza tereza nadda abantu bubate mabatabi gonda aga KCC ngabe gate maga president mu Buganda na ye president nabali mu kuwanulayo ni wano wenyini wano ukesisi ye batemye batabigonda agabaddewo omuye komrodi yabalemeredde okumenya onda ye naye kasikabu zikati babade bajja mtu wale message akwati they were demoralized munako ezadirirawo ogenda okumeza ngabalonzi kintu bakikutte mbulungi na yenga embeera abwezi tobeziri nze wasoma nero mwe bali nyo okubanga mtu kubirira.